Bulinga 11 ogwe 10 lubaluna kulwa kwefumintiriza ku nsonga z'omwana omuwala embeera gyayitamu n'okusoomoozebwa kwayitamu okutuuka waakulira wabula wano mu Uganda abaana abawala bayitamu kusoomoozebwa ebitagambika omuli okutuusibwako ogw'obulisamaanyi ate ne bafundikira nga tebafunye bwenkanya. Iyo bitulaba tuba n'abaana abaana abawala balina engeri gye batweraliikirizaamu tuli mu nsi nga basisinkana okusoomoozebwa kuyitirivu. Wadabana balenzi bakwatibwa kankuwe ekyokulabirako wadabana balenzi bakwatibwa naye tikibanga ky'abaana bawala. Abaana bawala balina emitawaana gye bagwamu emiyitirivu bakwatibwa. Bw'otunuulira obulamu bwe tuyitamu nga buno obulwadde bwa sirimu bwe tuliko osanga omusajja omukulu agenze ku muzzukulu we nga talina kyakola ki kyavaayo. Naddala abavubuka abato n'abasajja abakulu bakifudde mugano okwonoona abaana. N'osanga omusajja omu nga yafunyisa abawala 3-2 embuto zonna nga za muntu omu ate n'amala n'adduka bonna n'abaddukako n'abavaako. Akulira olukiiko lw'abakyala mu ggwanga Hajjat Farida Kibowa wano wasabidde abaami okukwatibwa ekisa nga tebannaba kwonoona baana ab'obuwala nga tebanneetuuka. N'olwekyo njagala okubiriza abasajja mubeere n'ekisa eri omwana ow'obuwala mujjukire ti omukyala oyo omwana omuto oyo gw'oyonoona ekyo agenda kufuuka mukyala. Ne lwaki oyonoona mukyala wa munno? Hajjat Kibowa obuzibu obulala abutadde ku bazadde abatakyafaayo ku baana baabwe naddala mu kiseera kino eky'omutimbagano. Kyonna kati gwe mulembe gwa social media nti abaana bali exposed nnyo ku buli kigenda maaso abaana balina access. Waliwo n'ensi ezimu zo ezigalawo emikutu egimu ne bagamba ey'abaana tebajja kutuukayo naye kati wano ffe abaana balina access ku buli kintu kyonna era bakiraba. Naye nze ndowooza nti ng'Abaganda bwe bagamba nti enkula y'omutwe yeekuwa ensala y'enviiri, now that tuli mu mulembo tuyinza tutya okugubeeramu nga ate bwe tuluubirira okugyamu abakyala abalungi? Kibowa n'Olivia Namurana omusawo okuva mu ddwaliro erya Dear Mother basabye abazadde okufaayo okulondoola abaana baabwe ku biki bye balaba ku mitimbagano ate bafeeyo n'okubannyonnyola obukyamu obuli mu kwenyigira mu kikolwa eky'obukaba. Tubaleke bw'obanga TV nga gwewagigula ng'ogirinako control TV eyo abaana babeereko n'obudde bwe bakomako okugira ate waayo omukisa obeere ng'oluusi olaba biki bye balaba. Abaana bakweka zi vidiyo ez'obuseegu mu bitanda mu buliri bwabwe ne baziggyayo ekiro ne batandika okuziraba ng'abazadde beebaza. Abazadde tetukyasoobako mu nnyumba kulaba kiki kigenda maaso ekiro nga twebaza ate ng'abazadde baffe tebeebakanga babeera nga balabu n'ekiro kyonna buli kiseera buli dakiika. Ngambye kino ky'okoze kibi, tuleme kutejjisa abaana baffe kumulaga nti yes ensi yonna yiye. Mulage ekintu ekituufu atambulire mu kkubo ettuufu. Omubaka omukyalo w'ekibuga Masaka alaze obwennyamivu nti ku lunaku luno olw'okufumiintiriza ku mwana omuwala gavumenti lyandibadde etuukiriza ekisuubizo kya sanitary pads ze yasuubiza abaana abakyali mu masomero. Tusuubiza ebintu bingi olw'embeera y'obululu. Tugenda mu kalulu omu nayogera ensi n'eggulu kyagenda okukola nekyatakola ki nekyabatakola. Naye ku mulundi guno tusaba gavumenti ku nsonga y'omwana omuwala eveeyo wadde esuubiza bingi nebitatuukirira era naffe tukkiriza era tumanyi nti bingi tebikoze ki tebituukiridde. N'ekikwatagana n'omwana omuwala ono tumuteerewo embeera emusobozesa okubeera mu ssomero. Wano ne Dr. Mukisa Elijah Jingo wasabidde abaami okulowooza ennyo nga tebannaba kukabasanya mwana muwala amuteeke mu kifaananyi ky'omwana we. Saba buli alina omwana omuwala ky'agenda okukola omwana omuwala omulala amanyi nti alinayo naye omwana omuwala ekigenda omutuukako. Oba oyagala okukola ekitasaana omwana w'omunno manya n'owo kubamu akafaananyi nga bakikolawo ke kakataleke kakenjagala okuleka.